Mochiro ekikese z'olwaliro amawulire g'omusumba Lozi ya Subjingo ngono yalumbiddwa abatemu mu bitundu by'e Namungona ne basindirira emmotoka y'amasasi agaviiriddeko omukadde w'ekkanisa Muhumuza Richard okulugulamu obulamu. Yakubiridde saidi ya passenger nga bamanyi omusumba wa igyo bakubye kuba tageti yabwe yabadde yakuba musumba nze okusinziira nga yanakirabye kuba mutuntu lya leero tutuseko mu bitundu by'e Namayumba ewasangibwa amaka g'omusumba Bugingo ngeno tusanze embeera ya Kinyika Gobe ng'abantu ab'enjawulo besombye okubuuza ku musumba n'okumukulisa ekikangabwa. Omusumba Bugingo oluvannyuma ayogeddeko naffe ng'ono atubuuliddeko ku ebyo ebyabaddewo bwe babadde balumbibwa. Twagudde mu bantu b'emmundu ne batukuba amasasi nga tulina omukadde w'ekkanisa. Omukadde w'ekkanisa teyalutonze wadde mu ddakiika ezazzeeko nasobodde okufunamu olungubanguba ne nvuga emmotoka ne tugenda emulago nange gye nafunidde treatment. Wabula omusumba Bugingo ategeezezza nga bw'atalina muntu yenna gw'asonga mu lunwe mu kulumbibwa kuno. Siina muntu yenna gw'ensonga mu lunwe nti ayinza okuba nga yali emabega w'okukubwa kwanga amasasi naye omulabe setaani ye yakikoze Katonda n'amuswaza nkyali mulamu kubanga mu maaso ga Mukama bye yantuma okukola tebinnaggwayo singa bibadde biweddeyo nandibadde nagenze naye nkyaliwo. So tusaba abalina emitima bwe gityo kubanga mu Uganda sinze gubasoosa okusindirira amasasi n'abalala bangi abalala baalugenda akawonawo ndowooza kati tubala batono. Ono era asaasidde famire y'omukadde w'ekkanisa Muhumuza Richard yafiiriddewo mbulaga oluvannyuma lw'okufuna ebisago eby'amaanyi. Nsaasira ab'ennyumba omukadde w'ekkanisa mwazaalibwa wadde twafuuka baluganda kuba mu Kristo tubeera baluganda era tukola ku nteekateeka ez'okuziika kugenda kubeera okwakulwa kutaano. Ono era agumizza bannayuganda n'abantu b'omukama nga bwagenda akuba ku matu oluvannyuma lw'okufuna obujjanjabi. Naye nga mbeebaza bannayuganda essaala zammwe nkyali mulamu era eggulilo lino ndikoze nga ndi mulamu treatment ngifunye sina walala bwenzijjanjabiddwa okujja ku muddwaliro ya gavumenti e Mulago era kyekyanzijjidde nti vuga ng'odda Mulago oluvannyuma lw'amasasi agabadde gawandagadde ku mmotoka. Mubamu ku bantu ab'enjawulo abazze okulambula omusumba Bugingo mwe mubadde n'omu ku bategesi b'ebivvulu Balamu ng'ono yeebazizza Katonda olw'okusimattusa omusumba Bugingo amasasi. Okusaasidde nnyo ate niyeebaza ne Katonda nti abatemu babadde baagala kutta gwe ne babadde baagala kulumya ye. So ye nga omuntu agamba nti yawonye okulumizibwa omutima omukwano gwe singa yavuddewo nti era anyoleddwa nnyo okufa kwa omukadde w'ekkanisa. Ali wamu naawe era agamba nti ajja kusigala ng'akwagala era yeebazizza Mukama okutaasa obulamu bwo. Bwe tuviiridde wano ku kyalo Namayumba mu maka g'omusumba Aloysius Bugingo ng'ab'enganda kosa n'ab'emikwano batandise dda okweyiwa wano mu maka ge okulaba nga bamubuuza akatoboolyawo n'okumukeberako mu mbeera mwali. Yenze Lubega Sadati ku Radio Delta TV ya Masukkulu.